Njagala kugumya nti ne waggulu gye muwulira ensonga eza Kaini ne Abeli, nazo tulina amagezi agamala okuzanganga. Enjawulo eriwo nti abantu abo tubasanze bukulu, kitwakula nabo era situmanyi nkola yaabwe, tuyiga bayigi. Mukama bw'anaatula tubategeera bulungi, tunaatambula, kubanga abamu ku ffe sewekirwa Pookino bwompemula simanyi bwenkuddamu, kyenva nsirika. Nebaga nti gundi lwaki asirise? Bwongamba byesitegeera nsirika, naye n'okusirika nako tekubeera musango. Lwaki asirise? Alinza okuba nga ali mulaabu akola atomic bomb. Abamu ku butendeke bwaffe okusirika ge magezi. Bweyogera omulundi gumu nga toyogedde kyamazima, toyetaaga kwetoola nguudo za Yerusaalemu ng'oddamu okinyonnyola, kubanga oba oyogedde kyomanyi ate nga kyekituufu, n'ogamba ebisigadde obulamuzi obulekedde ensi. Naye ffe gye tutambulira gye tusanga abantu buli omu n'enkula ye n'embeera ze, tubasanze bukulu, kitwali tutendekebwako mu mbeera ze zimu, naye mutuwa omukisa tujja kubyaŋŋanga. Ekirungi mwe mwatega obusukko ate mumubuvumula, ate gwe obusukko yakola ki? Yabuvumula. Bwe tunaagezaako ne biremerera, tujja kubeera bagambe nti omulwadde gwe tujjanjaba yafa, mutwegatteko lweyo tunaamuwumuza. Njala okuddamu okuyama mu maaso gammwe nti nja kukola ekyo kyempulira nga kye kituufu ng'omukulembeze wammwe, kyenzikiririzaamu, era sijja kutambula nga nangirira mu buli nguudo z'ebibuga. Obukulembeze bujja n'obuvunaanyizibwa, bujja n'okusoomooza, naye obukulembeze obutalina kwefumiitiriza bukutabula oluusi. Temukoowa tusabira n'otuwabula, era bwe tuli okuwabula we tusobye. Tetulina mbeera yonna yakwekuza, era situlina maanyi gasinga gammwe. Tubasuubiza okusigala tuli babulize.